abafumbo bagumira lizibu uliriza oba ogenda genda mawa sawa kumanyira yakuba kwe Obumukatula tukole chuma cha mukatula abakyala abo bamala obudde bungi nga galina abasajja abo nebamalira obudde nti yaddira obwenzi n'abulungi yalungiya obufuula obutuufu kuba asooka mukwatira mu bwenzi n'alyoka alaga nti mukyala we mubi bano banna basumba banne Bugingo bamulwanyisa tegeeza obwenzi bwa Bugingo butandise okulabika. Bugingo kyakoze kituufu amanyi obufumbo bwato buli amirembe osobola okunoonya wali emirembe kale tugambe yamwendako gw'omutuukirivu wali onoonya ki ku musajja omufumbo gw'omanyi nti mufumbo otegedde Bugingo yali musajja mufumbo avuddeyo agamba Bugingo yamwendako gw'omutuukirivu maama avayo essaawa zino ng'okimanyi wayenda ku musajja nawe omufumbo kyekikuleeta era akyafuna ebintu bingi nnyo ebifaana bwe bityo nze sisobola kumuwagira era mabirizi kusaba ebitabo byo otikke ku luno lozatikka na loole gwe tubuulire ti management ya Jeefu ekola omuyimbi yono nono erimu abantu totegeeza nze tegeeza abantu ebigambo bino biwulirize abasajja bano kibayita management bakimanyi anti tukinyonyole ankubuuziza abakuba meka bayita management ekopozinga abantu bangi abakola ekyo tukimanyi from dressing eyo litubuli erikoba meka yes but drivers eyo tukkirizayo eyo ne baki otwala buntu kakati wano tubuli erikoba meka mu Uganda abasajja balowooza manager abasajja bano balowooza nti manager omawa yalowooza nti manager mutw akeera ku makya nafuna milioni za 5 n'agamba taddemu omuyimbi kisukka kwawo uliriza abayimbi nga Diamond Platinum leka nkuwa example balina bangi bakola nabo era tojja nga tubamanyi nekakanya kulaba nti muyimbi afuye hit oluyimba lufu ono agambe management njagala agambe management ebaka abantu abasukka mu 5 njagala atubuulire kale 10 njagala atubuulire eya Jeefu Kiwa gy'ogambe ekoze omuyimbi menyerayo abantu bana abagiriko bamenye yabaana balya mmere ya mukyalo ulira sokoleke ngenda kubuuza era kintu ky'owulira Diru Media yakola nani era ne tukakasa nti Swangisi erina management ennungi naye nga ffena tukimanyi nti Swangisi buli muyimbi aba ne manager we bwe kiri wadde tetubamanyi manya mutegerera wamunoni mbuzi zoli ate lwaki gwolisa kuteeka mu byatamanyi kyogamba ye kyagambe kyekyo owakana kusinga wona akazindaalo kuliko Diru Media ati gwe lwaki oliko oli musiru kisiru mbuzi zoli omwambi akazindaalo bakambi omwambi akazindaalo bakambi ono musiru kale ate embeera yakyalo yali moyo tomanyi abaana bali muyayo ikoze yasoka ikoze yasoka n'abantu abakuwagira bali bakugereza management ogambye bakaba lusalo yagala bali kuyachiwa yatamanyi nafe tumanyi ate gwe kubuuza teketaka mubuuza alukwa andi muya management kuliwo kumanya bakayana tuliwo kumanya bakayana uzi zoli tuliwo kumanya
kumanya obakayana bagamba ntulwa okumanya obakayana kumanya mawanjagala obe mugunju njagala oli ambuulira abantu tamanyi gobamanyi nawe bajja kubuulira njagala mbulira abantu omusanvu kireke gobamanyi ebintu bwetwatwogera mu bintu bino leko byerimbika muto abamanyi abamanyi sibuli abera era gwe simanyi siyingirawo abamanyi kulimba abantu abatalimbya akubuulira kituufu kiina kuba mu bantu Period ya December ya Christmas. Ekibuuzo agenda kireka ku mitwalo 10. Ngenda kitta nnyo okuwulira nga mugamba ya setting obubuuzo. Ngenda kitta yaleeta ebigumu nga wasobola nze ndi namba emu. Ate eri wano. omukulu Nja kitta aleeta nze nga bwendya. Ezo sente sinatera mu basa n'apereza mu yafunye kakisa akawangulya kubanga alijagala kubulira ayogera nnyo anti baleese ekibuuzo nga n'omwana wa P1 amanyi ebipiira kakati muganda wange namba emu ate bidisinda kwogera muganda wange namba emu nalowooza nti lunaku olija kuba Christmas Shiba ne Jeff ani afiirwa singa bibaawo singa bigenda bwe bityo ani afiirwa ekitegeera ye ani afunamu ku bayimbi abakazi awo okuli pulesinga gapu ya Shiba awo ani agiryawo so ebyo nawe biri Teddy Bujingo agamba no divorce Bujingo bamutwala mu kooti omukazi omulala avaayo agamba Bujingo oyo nange mulinako mukukulumako yankola kino ne kino bintu bingi muzaata bagamba basika babiri Bruno Kesimayi biki ate ebintu bingi Teddy Sophie simayi bamukutene muko omusajja ne Kasami naye nawulidde yakasuwa omukazi wabwe gara weyadire amanya nga bulijjo nze Mawa Haruna ku pana eno era nsooka obulamusa mwenna abantu abatulaba n'abatugoberera banne mwebali beererawo tubagala nnyo njagala okutumirako okayana kyembadde nkayana badde nkayana ku nsonga y'abantu nga njagala bategeere badde twogera ku Jeff Kiwa nga bagamba alina management njagala omuntu agamba nti Jeff Kiwa alina management amenyereyo abantu basatu abali ku management oli nekimulema naye abadde ne banne abalowooza nti omanyi nakyensudde ate olwaleero nti omutwe guno gugatta emitwe gy'abantu wano bana kakati bwe beegatta bana guno ogw'amawa ogulabye ogulabye omutwe gw'amawa gugatta abantu bano bana ne bajja ne beetomera bati nsonga etubuddeyo badde bagamba nze Mawa Haruna era nga bulijjo njagala okutumira abantu b'e Dortmund mwenna abali mu kibuga Dortmund ekibuga Edmonton njagala okubatumira mwenna mukwano gyange mbagala nnyo mube abali ntumira mikwano gyange abali Edmonton Rose Edmonton timbagala nnyo era ne mbategeeza nti bwe muba mwagala ku kyemisana ekirungi mugende 118 Avenue mulabe Pros 118 lwaki obuzabe Avenue mu kibuga Edmonton Canada mulabe Pros ajja bbawa ekyokulya tugenda munaku nkulu Christmas ajja kubaawo n'empombo ajja kubaawo ne chapati emmere yonna abeeranda ndi bantumidde mbagala nnyo abeeranda njalo bategeeza nti erandani ng'ennaku z'omwezi lumu tugenda kuwaayo ne show agenda okuba tukiikiridde wano ab'omukati agenda kuba Sakozi Farouk agenda kuba nga waali azze ababeererewo era bemunaba byakati oba byamawa alina byakati oba byamawa manyi ebintu ebyo byo byawulamu kubanga abantu bajja kuwa ebirabo anti byawukana akati ebatiimu uliriza akati ebatiimu omukazi akola atya ate muwasuka ku mugaati aweereze kati aweereze Mawa kyaba asobodde kyonna nasaba ng'aweereze kubanga baasi tejja yandibadde aweereza baasi so niyo nsonga eyo abantu b'e London njalo bategeeza nti ennaku z'omwezi nga lumu Sakozi Farouk agenda kujja n'abayimbi abagenda okuva Uganda bonna Tesi Richmond abantu b'e London ekyo mukitegedde tujja kiddamu naye nga
omuvubuka waffe envumu tumulese naye nga nantumiddeko ne bukyali bange ab'e Canada mbabuusaako agaba bali awo Edmonton ku 118 owa pros mugende Christmas muli oluwombo ng'ab'e Kampala kijja kuba kyakabi Faruku nkwebaza okuba tuli ffenna era bana Kampala n'abatula mwena mbagaliza omwaka guno ogwakabi ubere gwa ssanyu nze Duncan amombozi mukati tugenda kuba tematema ebintu nga bitambula ntumidde ku Oluga ntumira ku Simon nentumira ku bakyali bange bonna waliwo mukwano gwange bamuyita hali ekyali yuke ntumiddeko yangambye fulaya naye yagirabye nakulabako aga oba mukati namulabye ne mugaye twamusindisa era byonna byonna bye mbadde mwagala okukola ab'omukati mubikola omuntu omu kawate ekisinga okumuluma naye yakikakasa nti njeemu mpozi abantu be Texas nga bakulembedde omwami gwe bayita Fred Magembe abantu be Texas batumiddeko nnyo abantu be Boston Master Kaliyo oliawo batumiddeko nnyo mpoze UK Nalwoga Joweria batumiddeko nnyo mpozi nentumira n'abantu bonna abatwaba na Uganda abantu abali ekkata batubuuza waliwo omusajja ali ekkata atulaba nnyo bamuyita Ahmed Serunjoji tubatumiddeko nnyo abantu abali Saudi banaye abantu bonna abatulaba tusiima nnyo era tugenda ku Odessa Odessa Erekizembaga Odessa baba mukwata Odessa yabaji Odessa mutumiddeko nnyo David genda maaso oyambadde sula moto tata Faruku obwenda ali kusula moto zenno gola ba andi temukyalya mukola ki nze gola yakuba n'abavubuka bano Faruku njagala omumu abeere nga nvuga ne njagwa ekivuga ekirimu envuumuulo akuvuga wakoze sula moto sinza vuga muntu gwensinga sente ati akati yogera tebatannakuwa oyinza okwefuuza emmotoka nti bagikuwadde amuveeko naye nga Faruku nkulamusaako mugwemawa oli mwogezi wa sula moto oli wafuuse mwogezi saafuuse mwogezi nafuuse mwogezi wa kampuni ya sula moto era mu Christmas eno bagamba genda ofune muluka mukama ali kutambuza ebigere njagala omukyala kuleeta olusaniya nga bali kutera mu mmotoka sula moto agamba kira nsi ofune mmotoka obeere nga bavuga nga muze yamuwonya ebigere Faruku nkwebaza okubanga wasobola okwegattako ekyokola kyamaanyi nayo nenja kutumira kuno omukyala bamuyita Molini Gulama nga wangali awo Dubai lwebale kubanga otulaba nentumira kuno omukulu Moses Yiga ng'ali mu US kati abantu beera nali bonna mbagamba nze temuddamu kunkubira wabula kyebamukola mukwate byonna bye mbadde muyina mubwe envuumuulo yaffe aja bisisa omusajja ono nze nina kiro anti nze tebagenda kukuwa bintu bikalu bajja kukwata fridge baŋŋambe nti genda nabagambye ssente njakutumira abasuubuzi b'omu kikuubo yabagenda muyira obumuli ntumireko omukyala gwe bayita Gulesaawo waggulu ne manaja wa Kenzo nkutumiddeko manaja wa Kapalaga nkutumiddeko Kapalaga china manager nawo tumala temirembe ate manaja we ye mukulu we kyokka ate omusango oyinza okulowooza nti ate ono ye muto ali Faruku nga bulijjo Faruku nsaba kusooka kutumira ku bantu b'eryantonde mbiriza wonna abantu abo nabadde mpitayo keeyo naye nga batulaga program ne bagiraba nnyo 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 bannaye mwebale nnyo abahima baliyo seeka bala programu eno bava eri Kiruhura bonna bali byantonde era bayitirivu nnyawo njala kutumira ku Saara yansindikidde ka box awo muyimero nangamba sebo tubeerako nnyo tukwagala nnyo mulaba muyita Zulaika n'omulaba muyita Nuwa abeera Germany abantu andeka seeka abantu begundi abantu begundi bekasangati ne Magere babeerako nnyo mwongere okola ndowooza tutandikirewo banna ebintu bya Jeff ne Shiba biri ku ki ebituufu bwe tuba twogera ku bakyala saawa zino ababadde oba ab'amaanyi mu ggwanga mu kisaawe ky'okuyimba Shiba tasobola mubuusa amaaso era ndowooza bw'okwata engalo zino ttaano n'ogamba abasooka ku lukalala Shiba kwali Shiba atambudde ebbanga ddene nnyo naye nga abantu abasinga bamanyi nti maneja we ye Jeff Kiwa era bw'oyogera ku Shiba omuntu yenna nga ayagala omunoonya asooka kulowooza Jeff Kiwa n'abadde musajja naye w'amaanyi kubanga abadde mu bintu bingi abadde n'abayimbi ab'amaanyi tuwulidde ku ba Good Life n'abalala abagwa mu kategori eyo naye twagaza okuwulira nti baawukanye
ne Jeff ayawukanye ne Shiba. Faruku baba otambudde n'omuyimbi okuva ku level gy'omusanzeemu bwe mba mbadde mufuna kakadde ka ssente n'otuuka ku level nga mufuna million tugeze 5. Saidi zombi zisobola okufiirwa naye tugamba ani asinga okufiirwa. Era we tugamba kati Shiba ayinza okwewulira nti ye agezze. Shiba yagamba takyagwa. Anti kyenkugamba ayinza okwewulira nti agezze naye Faruku gwe bayita omukazi okwemanaginga mu kisaawe kyonna nekibanga si kya music kirala. Abasajja tubeera bagumu naye omukazi anti oyinza okuba olina program n'amala essaawa nga 2 n'amanga akyali mu mira. Mutegere. So olugendo lwa Shiba watuuse era asobola okugwa. Kyangu nnyo okugwa anti Shiba w'amaanyi mu ggwanga naye si omu ku bakazi ate abasinga ebitone. W'amaanyi mu ggwanga naye si omu ku bakazi abasinga ebitone. Tubalabyeko ba Irene Ntale babadde balina ebitone ebisukkulumye. Otegedde? Yep. Tubalabyeko abakazi bangi bannamubiru, Irene Namubiru. Greskani Irene Namubiru. Otegedde? Tubalabyeko ba ono muwala ono yayimba Kasengejja. Tubalabyeko ba Jati Madina bibuuza. Ebitone ebisukkulumye ng'ayimba n'ennyenje ne zikunkumuka. Otegedde? Naye bw'otambula olugendo olina okumanya ki ani akutuusizaawo n'ebigendererwa. N'otatunulira nnyo ssente. Yes. Kati focus weeri twadde tusuubira nti muganda waffe Shiba ava ku mutendera gwaliko atandika okupenetratinga East Africa n'ebitundu ebirala bya Africa. Kati omuntu asobola omutuusaawo awo ate gwali mu kuvaako Jeff Chiwa. Kubanga Shiba bino byonna bitwogera nsobola okuwa example. Ono omwana atandise okupenetratinga saawa zino nani Spice. Nenga abikola byonna si Spice kubanga abantu gwe balaba mu kamera munnange. Ne Roger behind yakola ebintu bino. So kati bannaffe Jeff Chiwa ye mu manager gwe nalinda byeko yekka. Atajja nko mawulire. Tayagala matala naye ng'omulimu gwe nga manager akola ki? Agukola. Anti Faruku kye bayita management mu bintu byonna kintu kikulu. Omuntu bayinza okera ku makene bagamba Jeff Chiwa ayinza okuba takola yekka. Ayinza okuba ina group y'abantu nga 20. Ayinza okuba ina aba social media abatambuza ennyimba ku CD abakola emirimu driver abakola Shiba makeup n'ebintu ebirala. So ebintu ebyo byonna bibikola omuyimbi wabula sigamba muno muyidde omuyimbi ng'alesa oluyimba ne lukuba ku TV. Shiba tamanyi nnyimba z'engeri zituuka zitya ku mpewo. Ayinza okuba abiwulira naye nga tabeera you physically. Tatumanyi. Otegedde ayinza n'okuba ssente eziweebwayo nti munnaye mutukubireko nga tabimanyi. Ye alinda bulinzi bamuyise walosha ogenda kufuna million 2 oyimbe. Ani afiirwa wulidde entema omusajja gy'atemyetemyemu alaganga nti Shiba yali mu buzibu in case singa kibaawo. Abadde n'abitime bulungi bakuba twatuuse mu maaso nga bulijjo bw'oyogerana kubanga agambye nti Shiba si omu balina ebitone mu ggwanga n'amenya ab'ebitone kyokka ekinemisa ab'ebitone bamenye ate amenye balina nnyimba ezaakuba era ogambye Grace Khan kwewuunyizza nnyo ngakwete Grace Khan ate n'amubuuka anti wano Kafaluka akubuulira kino gendo kikoleka analysis oli munnamawulire oyo Grace Khan ayimba nnyo asinga Shiba. Nkugambye lwakuba nti ebiseera ebisinga obuuza omuntu nti gundi muyimbi kitu ekizibu kyakunnyonnyola wuliriza ebigambo bino David Wakwata antegedde Kani sinnamubuusa naye abantu benjogeddeko be baali babadde n'oluyimba nga lw'amaanyi ng'era bali talented bagwa otegedde bamenye bamadamu bibuuzaawo tebina kirwako nnyo. So akati Shiba mukyala muyimbi era w'amaanyi mu ggwanga. Shiba yegatta ku Jeff Chiwa ndowooza emyaka giringanga 8 ng'alinawo kyalina yali alina oluyimba bali baluyita ice cream nga Sizamani yaluwandiika era Sizamani yatwala Shiba wa Jeff Chiwa. Sizamani Angela ani ono Angela yawandiika n'oluyimba oli alina mulaza amuwandiikiddewo n'amugatta ku Jeff Chiwa ne bakola banasaba bakole bizinesi. Woba omenya bamanager hano mu Uganda Jeff Chiwa tayinza kubuuza maaso alina kyakoze ekigatta ku music wa Uganda kubanga alina abantu baleese bakaya bakayemba solo manager Roger Swangs Avenue naye obuzibu Faruku bwe tufuna oba nnyinza okugamba nti nkize ku gavumenti nti ebiseera ebisinga teyamba nnyo
muyimbi na manager kutambulira amateeka matuufu bakola batya ngenda kuwa ekyo okulabirako kimu Jovane Luzindo oyo nze mukwano gwange era asiiganja yeyegatta ku kibiina ky'abama Geoffrey Lutayanga amuteeka musadde naye Honorable yatuukira okugyayo ssente z'abaana bwe badduka ne bagenda ng'essaawa yonna singa Lutaya agenda ku poliisi n'awaabira abaana abo Lutaya agenda kufuuka mu byeri ensenga tebali protected kakati nti n'ebintu bye basayininga bino kyolwokuba nti Faruku Sawayalo omuyimbi waafuna erinnya munne gwe atakumanya addamuleesi ekyo kiri nnyo mbayimbi naye nze ndowooza nti kiri wano oba kuba eri ebweru sigenda besimanyi kiri wano tukole ndowooza nti ekyo gavumenti yeteekedde okukiyingiramu kubanga abantu bana bateeka ssente bayimbi bafiirwa ssente zaabwe kati nyinza okugaa nti Honorable Lutaya Serezi yafiirwa mpitirivu Ajaluna Serezi yafiirwa mpitirivu kakati abantu nga batyo tugenda tubaluuzinga Ajaluna mu kemisena yafiirwa anti yafiirwa olw'ensonga nti kyolaba ate gwe ndowoozayo era sijja kikujjaku gwe ndowoozayo ayi nekiranze Faruku omanyi Sola gamba muntu nti gundi oyo afunye mu muntu nga nze sikiraba nze mmanyi nga nze yabeerangawo kuba nze mukuuta yabampita ku dance flower balonda abaana era omukyala yali Joanita Kawalya yeyampanga n'essente twale ennyimba z'abaana awo nga n'abaana tebakimanyi kati nze Ajaluna yampitako nampa ssente z'oyo mwana kemisera mu nnyinnyini emitwalo ndoozanga okula luyimba ku TV ne ku radio kyesikakasa nti oba zadde okujjako bano abalabbi babaga nti zaakomaki so Jeff akati sawa ekyejawo gamanyirizo Shiba waali awo waba asazzeewo nga ayagala kwawukana kwetongole si kibi agende yeetongole naye manya nti ayingira olusozi gambalagala kuba Jeff Kiwa kituufu tajja mu kamera ng'ono wagambye naye Jeff Kiwa alina abantu bakolagana nabo okulu Budiru Media yali manager wa Aziza Zio ayina Alani ayina Mande ayina Kamala ayina Disa Budiru Media ayina kati waliwo ono omwana wa kuspark bamuyita ennaku zokumbalindayo mawulire abeerayo bamuyita ani ng'ayina tiimu y'abantu balinganga musanvu abakwasaganya omuyimbi kakati era Alani oyo nze Alani oyo namulaba nnyo ku bawizo ng'ayina percentage naye gyafuna nga ye kati kyenjala amanyi Shiba nti gwe ayinza okuba gwe nga takumanyi nti gy'oli mu nsi nze tamanyi nti gye ndi mu nsi bapulizenta bangi tabamanyi kakati essaawa ya leero agenda kusooka kubanoonya mpozi abakazi abo balina ekintu kimu Faruku nti abaana anoba mu maka asobola kikola okumala emyaka egi ng'ali mu kweseetinga kati enja asimbula ewa dayasi kyenjagala amanye wave wa Jeff Kiwa afiirwa ekyo kyonjagala nkimbule dairekiti wave wa Jeff Kiwa anti Shiba essaawa yali mu miliyoni 10 kumupangiza nze ndi nze omukulembeze agenda okwogera nga nyina Shiba oyo ekanuni era kuzemeza abiri yisaba mu zamiri bamuza miliyoni 8 kakati okujjako nga ng'ataka kusigala n'eddirisa ate eddirisa eno ne industry eno yagenda agivaavaamu kuba ng'atagifunyeemu nnyo yenda mu kibulooka so Shiba afiirwa nze mbadde ndowooza asooka asigaleyo kubanga omanyi Faruku tulina obuzibu tufuna nti mu Uganda omuntu aba atuukiddwa okuba nga alya ku ntuuyo ze ne munne gwakoze naye ate waddukira kati wali nateeka limugaana kibula nti gavumenti nkisa gavumenti ti gavumenti eteekedwa okuvaayo nga wetujjako sereza bbaana kuba tusa bbaana olunaku ya mitwalo egi okusulayo eteekende ku basajja bana bayambeko bana bateekamu bayimbi ssente ntongo yayimba ennyimba ze n'aziyimba ng'ali wamu ne Dr. Tinga naye nga muwandiisi we nga yamuwandikira ki ennyimba batambula bulungi era wobasanga beesika muki mu mukono kubanga bayawukana buki bulungi Misa Kisemakula yatikka Dr. T n'amujja oba yali abeera mu nsi ekyebiseera Misa ki music bwe aganye n'aleeta Dr. T n'amuteeka mu management n'amugamba beeraawo muki mu studio naddira bano bajime n'abateeka mu management ya bino ebivulukulanga kutambuza nyimba naye nga gundi oli Dr. T
yalina okumanya nisa kino oluyimba tulukubye tutya era yatambula bulungi era bayawukana buti bulungi era bw'obasanga beebuuza naye kiwa tosobola musanza wizo yafa wizo waali omuntu yeerabira kati wizo waali naye tosobola musanga nga gundi amusabira mirembe wizo ng'asabira Jeff tasobola n'oli munne yafa kubanga enjawukana gye bayawukanamu yamala ebbanga bazimba ennyumba balina zikayina nga babalaga nti tukolera ki tukolera wamu nze ndowooza nti omwana ono anze oba alina bye yalengedde n'alabuka n'agamba kanve ku yani ku Jeff Kiwa. Ekirala omuyimbi luba luyimba omuyimbi bw'oba tolina luyimba ne bw'oba ne bamaneja abalungi abasoma abakola ki oluyimba lukola ki omuyimbi amakulu ge kuba naki na luyimba. So nze ndowooza Jeff Kiwa okumuvaako omwana yakoze kirungi kubanga Jeff Kiwa nze mulabidde mu sikando ng'ali mu makooti atwala nnyumba z'abanne ate babadde nga yebadde maneja waabwe. Okay. Danka, Jeff ajewa Shiba. Yamujja ku scratch yamusanga ekolera. Yasanga tenakolera, asanga ateeka mu kisumuluzo. Atamanyi oba kinaakolera oba battery Sajja nayiwa bodi. Sajja nayo era mbadde mu byempuliriza omukulu omu. Tegedde ensonga lwaki Eagles yagwa. Maze okutegeera Eagles lwaki yagwa, nemanya nti waliwo abantu abaagala nti music industry egwe babo baba bafunamu kisimanyi. Muganda wange nina ebintu byenjagala tume kubuusa maaso. Yafuki wange omuganda wange David Kombe yakusomedde line up gyakola nayo. Abali mu music industry kakasa nti naawe kennyini ali mu music kwaba oli ofunyeko omwakutuukirira. Kitegeeza management nti Jeff yo mulimu gwe kutuula waka n'agamba nti TV eri lwaki tetunagiwa biyimba. Lwaki oli atwogerako bubi lwaki temunyonyola ensonga zino ekyo nakikwata nakikwasa Budiro Media namugamba nti kola ki kimaliriza. Skando ya Jeff noza twakamulamu emu y'abawizo. Ate waliwo abantu ababeera mikwano gyo nemukola kyebayita abaje meta gentleman agreement. Otegeera ebyo bibeera mu bulamu bwa bulijjo. Naye muntu abadde n'abayimbi toyinza kwewuunya kintu muyimbi kyakoze. Kwa musobola ozimba ennyumba nemugamba manyi sente ze twakafuna tulina ozimba ennyumba etya tujja tubeera mweno bwe tukola ey'okubiri ebe yamulala n'eyokusatu ebe yamulala ekyo nga kirimu mu mutima nga bw'omukwano naye ebyo tebabikola n'abayimbi kitegeera. Ate era endagaano ya Jeff eyinza okuba nga tugambe ng'egenda kuggwako oba nga yaweddeko kuba wizo kye bamukola tayinza kuba ntalina ndagaano naye endagaano eggwako okuggwako kiba wakati wammwe babiri gwe n'omuyimbi okugiziza obujja oba okugireka nekola ki netambula. Kati ngenda kuwa ekyokulabirako muganda wange abadde agamba nti omuyimbi oluyimba asooba n'oluyimba muganda waffe bamuyita Irene Ntale abasinga bamumanyi muyimbi mulungi Irene muyimbi nno Irene mukuba ndi muyimbi bwe yali mu Swangzing endagaano yali ebuzayo era ndiko kwekyange buzayo emyezi gyalinga ebiri nga muganda wamuge tusobola okwekola ki okwemanaginga nitukuba endongo buli kimu tukina abantu tusobola okwogera nabo byonna bina tusobola bikwasaganya ko ye bwogambye nti bwe ŋŋambye abaswanguzi tebatalina kyebakola ki kyebatugamba era musajja wattu ye Julius nayogera nabo bulungi nabagamba naye mbadde nsaba munyongere emyaka emeka biri byonna mbadde nteeka mu mbadde sinakunnoola kitegeera tuyongeremu emyaka ebiri gumugube kwange ogumuguti nze ngenda kusigala mpulomooti yanga bwekina kukulobanga bo ne bagamba wanyuwawo etukoze eki tugenze naye njagala Faruku ombuulire wawowulira Irene Ntale kuba bweva muswanzi naye nga ennyimba aziina ate nga akyali talente ennyimba aziina era bazifulumya okufa obufi era mwali era omu ku bayimbi abawandiisa abasinga amuyita Tumalirafi yamuwandiikira ennyimba okitegeera naye ennyimba ssaawa zino nga kyombuuzizza kyenjagala obuuza abalala zikubawa kino kiyinza otuuka ku Shiba kyangu nnyo kyakutuukako lwa nsonga nti Shiba gw'oli mu music industry wali ofunye okusimya Shiba nga kulira kati kibuuze David Komwe atambuza nnyimba Shiba ali wali ogereko ne Shiba kitegeera ofuna kyamugamba ne bwogenda ku pulezenta waawa teri Shiba gwe yali ayogedde naye kibuuze baba bajingo wanoonya mawulire n'amawulire asobola kukubira hani Jeff gano ngakole okitegeera n'ogakola ne bwe tutambuliza otambula n'ogimalako makindi eno makindi mumusinga basereebu nga temulina namba ya Shiba ng'alina enamba eyandibadde ya Shiba alina ya mukozi we amukolera ewaka kati gw'olowooza
aba agenda tandika ddi okusika emikwana asika oguko azimbe ekikye kuba saawa zino yandigenza okuga nti ayawukana ng'alina byazimbyeko saawa zinakola talina bya ne bw'osanga conference yawana obuuza banaye olina ku namba ya shiba oli omagamba sigiina akolagana nabaki kati kyenjagala okumanya nti mukwawukana kwa shiba tekubeere ng'okwayirimentale oba tekubeere nga okwakatikitiki gwe muleese yandifuuka ntale ntale oba katikitiki kakati mbadde maliriza ku nsonga eyo maliriza naye kyenjagala ono ategeere totegeeza nze ebintu tegeeza byonna kano kyenjagala abantu naye weefula nnyo bategeere omugezi ebintu mbyogera mbimanyi kakati Eagles gye badde boogerako wabe boogera wano boogera ku Eagles naye Katoru bwangu yalina ebyuma ng'alina management ennungi nga buli kimu akirina abayimbi bwe baasituka bwe pa bonna bonna ne bakola ki ne bagenda ye n'asigala naani ne management ye abayimbi gye baalaga bye baakola erinnya kubanga baalina ki ennyimba ekisooka ky'omuyimbi asooka kuba luyimba John Black azze wano nga talina amumanyi n'akola ebintu bye bw'amaze obbikola era tubadde tumugula obukadde 45 ekyokubiri saagala onaalowooze saagala onaalowooze Shiba bw'anaavaayo tejja kubaayo bantu balala ekibadde kimugaana eri ng'omulimu alina gwe yakola ki be yagukwasa bw'anaavaayo ajja funa abadeviko omwafu ne baani akuŋŋaanye obudde bwaddi mu luzungu tulina kye tuyita naturally ng'omuntu ali talented tuna nekyo tuyita a product of so much training Shiba ekituufu kibebe yabadde product of so much training okutuuka wakola ki waali kati waliwo n'omuntu gw'olaba nga ate yali naturally talented okusinga Namiiro lekyo anti nkwatira muyimbi muto nkwatira muyimbi muto alina luyimba lumu talented kakati niwabeerawo ne product of so much training nga Shiba product of so much training bapikampike okutuuka ku level wekola ki era epigibwa management kankugambe kino olwaleero nga tuli ku panel nga music wa Uganda atambula omuntu yenna atabe na management nungi nkulayirira awedde Faruka asooka entumire ku bantu beekawo wa branch box ewajalu mbadde gyakola muganda wange ono ekintu mawa agambye nti Shiba muwa amagezi tugende ku topic eda Shiba muwa oba Jeff Shiba ne Jeff bawo bako obusembayo Faruka mawa kyadategeeza nti omuyimbi yenna aba na luyimbi si kituufu kubanga njakulaga yinule mwanje Giovanni Luzinda Bulesikani tutakise bajjako omukono bwati bali eri mutale mune bayine nakati bayina n'ennyimba oyogedde bulungi naye naffe twasigalawo ne management nga lutaya waali ayini waali nange wendi Eagles ekola kyetuyinza okukola kiri sogolegedde ebidio yamalirize kuba omulama guno mwanvu Faluku tuyinza okukola omulama gumu gwokka guno naye obutamala nnyo budde nze mpa mwannyinaze Shiba amagezi asooka agumire waali okujjako ng'abadde yabaze okusetinga ekintu kino waba yasetinze ekintu nze mwennyini nnyini simuyinaako mutawaana era ajja kusigala mugula naye mugamba nti ensi emutunuulidde bapulizeeta bamulinze bapulizeeta bamulinze era bamulaba kati yesaawa anti abapulizeeta bano bonna abasinga Faruka abeere gwera wandiyagaduga muliakuina kino muyamba naye uye olwomukubira essimu anti wano makindi osobola okusibasira omuntu alina enamba ya Shiba nakubula wano makindi kati yesaawa tumusumbuweko tumukubireko tumusirikire message ku WhatsApp ayogereko naffe Shiba ine mpise mvundu wate anti management yebadde ekikola bwetyo ye management ebadde muteekako emukugira omuntu ate wanabeera buli anti Jeff Kiwoyo mulanda ekisooka kyabeera Faruku wano ku muyimbi ayi mbagala nnyo okwekubako enjawulo kubanza nyina omuyimbi omugwe mmanyi bamwako 7 agenda akola vidiyo ng'agambye nti Frank ayagala ojjukula n'akola yakakadde naye nga kyeyali agenda okukola kyali kiyamba ye mukitegedde bulungi so kati Shiba wabanga gifadde akola vidiyo eziri mu mitwalo 2 omutwalo ejja $. Simanyi nti mwannyinaze kalungi
anagukwata brand sebo nene mwagaliza buwanguzi padi ziwezili bazikolera wa padi babuza ba enja bazikozesa bazikozesa agenda kubunika soka ngataka akantu kamukombozi ya David yali manager wono omwana bamuyitani ono Fikfa Maker kama Fikfa Maker afune kizibu nga kimu Shiba kyagenda okufuna eri ba presenters nga Fikfa Maker kyafuna kama yetamukiriza ku accessinga muntu yenna nga kama yabeerayo naye abantu tebagamba katukulinde lunaku lumwali awukana kakati Faruku njagala kutangazaamu ku bantu abayina endowooza nga eya muganda wange mukulu waffe Mawa abayina endowooza eyo bwe tugenda ssaawa zino ensi muganda nga akyagirowooza mu biseera bye byamwesemakula ne balutaaya katuli mu nsi gye bayita commercial business oba ensi evudde just omuntu okutambuza CD oba flash oba tape ne tugenda kyova olaba wano mu East Africa tuserayidde ate nga ffe twali bannambeegi eyabo eyedda gye batambuliramu era abo bonna abatavuddeyo ku updatinga n'omutindo ensi gyetambudde basigadde era mwami Semakula ndowooza olaba agenze akola ki asituka abavaamu ayagala kujja eno mu mbeera mwegenza ekyukira so njagala bategeeza nti ebintu byonna si muyimbi kuba na luyimba wabula byetaaga management okuva ku muntu asookerako paka asembayo abantu bangi bakola emirimu egy'enjawulo nga tobamanyi na bamanyi Shiba obali mu kusettinga management anti wuliriza Faruku trend gye tuliko kati yava ku muntu tulina platforms nyingi kabijjo singa yasinga mu Uganda ne mu nsi yonna otegedde ne bamusuuza bajja ne bamuyitako ku international level otegedde basolooza akasente omusinga naye nga ffe tugamba yasinga ekitone wano naye akasente basolooza omusinga olwokuba bo bamanya trend ku tutambulira n'ensi mwekyuse twagenda mu commercial business olina okuba ebintu bingi ebikwetolererako endorsement si tuyina kye bayita okuspecializinga ontegedde omuntu akola mulimo ki waliwo omuntu nga ye yaspecializinga mu digital marketing n'ogamba nti anze jingiwu ngenda mulu omulimo platforms za social media yakola ki yazikwasaganya n'ogamba kati ono ku ground mu flyers ne mu banners yasinga ina bakolagana nabo n'ogamba mu security nja kugenda nja kolagana nabo atabanakola wansi ba LC ne ba DPC nga nakola ebivulu otegedde abamu tebabirina chovola tebabirina abo chovola ba anti nze nkugambye wano mu East Africa kamiliyoni ne mu Africa yali mpologoma naye otegedde naye olwokuba tamanyi kyakukola ensi bwegenze ekyuka ate gyasigadde mwana loogo otegedde ebintu bigenze ne bibaleka bano abaana basituse Faruku bamanyi soko ove ku ba Davido ono mulenzi gundi muganda we Wizo no Palaso olwokuba nti yaliko mu America n'alaba ensi bwekola ki bwetambula kati yekomawo wanaddamu n'akola ki n'apiikinga batambula n'ensengeri gyetambula so muganda wange njagala mutegeeza Mawa nti ensi tekyali ku mbeera eryedda omuntu alina kukola n'abantu bangi abamu nga tubamanyi na bamanyi okukimeekinga musuuza gw'olaba alina ba managers abali local n'abali international Gagamero bebe akugamba alina abali international n'abali local nga ne shows wabwe tutazifuna otegedde naye nga alina ba manager gundi owulira andi njagala kulaga no entonotono kale njadi yagereza omuntu amaketinga ku level yaki ya international so ebintu byakyuka abantu bonna njagala bamanyi babere ne manager balina okuba n'abantu abali specialized mweze ebintu ezo Shiba omuwavu bakaki Shiba njagala mugamba ebigambo bino omuntu okukyusa mu bulamu bw'obaddemu si kibi naye olina okukyusa nga woova ne woolaga wasinga woova ontegedde kubanga walikola ekintu okulumya gundi n'omuzika ng'oyamba emyamo kubanga Shiba ayinza okuvaawo Jeff ate n'afuna omuyimbi ali talented n'okumusinga ate nga Shiba takyadda mwami wayagenze n'agamba nti Eagles bwe yavaawo ne Eagles management yasigalayo abayimbi ne bagenda mbu management yafulumya luyimba ki naye katubuuze ekirala management yasigalayo kwaffe management tugamba nti lutaaya n'abagenda baani abeeyongerako ettaffaali g'oba Mamelodi ekibuga ekikulu ensi gye bayita Switzerland bakiyita batya naye Kawala toteseza ebigambo birungi tugende maaso lindako uye mabega bazo bannaye
tugende maaso bakiyita gundi mukiina kiriko nakyo gajogenda ababudde bakiyita zuli bakiyita ban tugende maaso njagala tugende ku sene ndoza zigamukkiriza kyembuuza awozazigani nze nakola okuswala ninga enjo yaswaza buswaza nambe mtu badde mulayini njagala tugende ku kirala nekyo kibuga njagala tugende ku kirala waliwo bazo kigenze ku mitwalo bugingo bagenda mu kooti nani mabiriza agamba omusango amutwala mu kooti kakati bugingo z'omuntu yenna avaayo ng'agenda kuwabira mwami bugingo kubibaddewo byabadde akola ebisali mu mbeera ntuufu bamabegabo dde nga tumuwa ekitiibwa musajja akolagana n'abantu bangi omusajja gwolaba nti alina okuluŋŋamya endiga ze buli kadde ate okuba nga yakoze ebintu bwe bityo so nze buli avaayo okuba ndi ataasa omukyala oli kubanga abakyala abo bamala obudde bungi nga galina abasajja abo nebamalira obudde ye n'amuziga nga tafunyeemu ate n'otagobera amateeka kubakati bugingo size nandibadde ntuula wano okwogera ku bugingo kuba bugingo omusajja munene bugingo olaba nti amanyiddwa bugingo omanya nti amanye amateeka ne bw'obanga n'omukazi ddala gwewawasa empeta n'omuteekako empeta omuleseewo n'ogenda n'omulala ebyo ebizibu bye twayogerako buli nti ajja ssanga ebizibu ki bingi kuba nawuliddeyo n'omukazi omulala eyavuddeyo nawuliddeko nga bamwogerako abadde nti waliwo omukazi yavuddeyo n'agamba nti ne bugingo abadde amubojjerera ebbanga lyonna emyaka 10 kati kitegeeza obwenzi bwa bugingo butandise okulabika era akyafuna ebintu bingi nnyo ebifaana bwe bityo nze sisobola kumuwagira era mabirizi kusaba ebitabo byo otikke ku luno looza tikka na loole obanga wayingidde mu kintu ekyo ate mukimalirize ate njala okutegeeza abantu abali ku musango gwa bugingo omanyi wano wali enguzi eyasukka enguzi eyo ne Museveni ayagala ogirwanyisa naye ate simanyi lwaki emulemye kati awo kisitegeera lwaki nsonga ekyo kuba kimanyi oba yagikulembera naye nze ndaba nti agezaako okwogera nti enguzi ekoleki eveewo omusango obugingo omanyi omuntu wafuna ssente olumu atandika okulowooza nti ssente zekamala byonna atandika okulinnya ku bantu bugingo omusango gwa kooti oguliwo empeta okwawukana divorce tegede omukazi yagaana n'agamba era agenda kukola ki kakati ono gundi alabika ate aloopa musango guno ogw'okuba nti tokkirizibwa kuwasa ng'ate olina ki omukazi omulala infact bugingo oyo lwakuba ndowooza oba siki ate ndaba ali mu myaka egiwulira banga emyaka gya bugingo girimu omanyi omuntu bw'oba tofumiitiriza ekyo kyogenda okukola ne bw'obanga ogenda kuddamu muntu ng'abadde alina kyakkoze sookanga n'ofumiitiriza nti kyengenda okukola kintwalawa nkifunamu ki kakati bugingo ekintu kye yakoze byebyo ebintu ebitandise okulabika kubanga ku mukolo gwe ogwasookera ddala balooya baavaayo aba ne bamukwata akazinda ne bagamba nti okuggyako ssebo watise ku mukolo wano n'okugyawo ogenda kwanjula bwanjuzi ogenda kukola embagayo bikomaawo kati ate noono omuwala tali seefu kubanga tebamunaanisa eki mpeta so bugingo weetereze bikola amakulu ebintu bya bugingo mutwala mu kooti zigenda kugamba ekintu kimu muganda wange Faluku nti bugingo kyakoze kituufu amanyi obufumbo oba tobulyamu mirembe osobola okunoonya wali emirembe tosinga mubadde mulinzi batemangane okitegeera n'ebirala ebiringa ebyo kuba bintu byetulabye omanyi omuntu buli bwokaka nnyo obufumbo bubeeramu ogenda okuwunzikangako nyininyini kumwe babiri mulimu afunye obuzibu okusobola obutalinda buzibu gwe kennyini osobola okugamba nti munaye bano balemye amanyi teri ava abantu wali mirembe ate kisoboka era omuntu agenda okuva abantu ng'emirembe tewali nanoonya emirembe wegiri abagifunye mukama mulungi kabeere mu ekyo so nze ngenda kukumya pasita bugingo ate bano abakazi abafubutukayo kansooke njogere ku mukazi waliwo nti abali awa kansooke njogere kino wamaze omukazi oli bw'oba omutunuulidde bwoti kuba nze na komenti nze ne ku gundi omukazi oli bw'oba omutunuulidde bwoti amazima gennyini omuntu mu budde buno ng'alina obukakafu mbu pasita bugingo yankwanako ng'olina n'obusungu oli omukazi bw'alaga bw'alina toyinza kujja nga tolina bukakafu ate bwe namukwatidde ensobi yagambye nti ogule omukolo ogwaleero gwali gwa kukyala
nagamba nti omukolo ogwo yakukola mukute twagumanya omukolo gwali ku social media wonna ani atagumanya kitegeera kati bino byonna era ogenda biwunzika muganda wange kamaleyo toli mufumbo kamaleyo abafumbo bagumira lizibu uliriza oba ogenda genda mawasawa kumanya yakubakwe Mukatula tukole chuma cha mukatula ama cha mukatula mukatula yegenda ku nyumba tula oba toyina pisa yogera toyina pisa tula wano tukunyonyole oli mufumbo amunyola nete ngato yange Emuja tulugaliza walingo ye mwerwaje mwajangu mweza mutazidugala mwezi mawa botape kutawanya abantu ogenda komekera gande mwenaja bakuba asa mzengo zeyi mawa twotafuna emirembe kolaki vaawo ate ngenda mukubya ekintu kimu bukyanga mabiriza abana emisango talina musango yali awangula sokumpayo talina musango byonna byonna nze manyi byakola eba byamalya nsiimi kugamba nti gundi mpayo sente kino nkiveemu era gwebeera mugumu walisiza buti buli kimu ogenda kikola bulungi tabukiya bugingo ndowooza tugiveeko ate lwaki otulizaako anti oyo tosobola kujamawa mulaba kizibu kyamawa kiri kimu omanyi nagamba plain power kimanyi knowledge is power kakati knowledge amagezi gano getuyina gafula omuntu kirimaani nga nze kakati teba nyama kamaluba wetunenyeramu olwaleero obugingo ekyabandikibwa kigambye nti katonda kyagase twabanga wakyawula uliriza katonda kyagase tebanga yetentala okukola ki kakati Susan yayawula Teddy ne bugingo ekyo ekisooka ate bagamba nti omukyalo oyo gwolonze ow'obuvubuka bwo bwekiri anaabanga mukyalawo ebbanga lyonna naye batekawo option bwe munaayawukananga senga mululiddwa emirembe mwawukane so terikola mpetandala yawukana gweddewa kati omukazi ono yavuddeyo anti ngenda kunyonyola bugingo nakibagamba luli nti yaddira obwenzi n'abulungi yalungiya obufuula obutuufu kuba asooka mukwatira mu bwenzi n'alyoka alaga nti mukyala we mubi omukyala ono yavuddeyo nanyonyola bulungi nti emyaka 10 ngera naye amusuubiza ensi n'eggulu yagenda okuwulira nti ate Susan Makula ate oddamu n'amudyekadyeka yagambye ayagala amwetondere ye nno teyasabye sente yagambye bugingo neetondere naye oluvannyuma lwomwetondera agambe nti yetondere ne Katonda olw'okumala ebbanga ddene nga yefuula omuweereza atatuukiridde alina obujulizi obumala nti yabadde amwendako ye abuyina olw'ensonga okusinziira bwe yabadde ayogera yabadde alina obujulizi obukakasa nti bugingo akola ki era yagambye yabadde committed n'agamba naye bantwala mu kooti obujulizi bwange bukola ki abulina so ekyengezaako okulaga abantu bannaye bapasika bonna ngenda kubuulira Faluuku bw'okola omukolo buyinza okukulako abantu fe ab'embozi mukati kitegeeza fe abagusooka nako oba kizibu oba mukolo bugingo ye pasita yekka yakoze wano olwaliro omwawule wagattibwa osuubirako basumba balala naki yeyakoze omukolo naye ng'abaguliko bafulu figa bakatolu bwama bafulanka gasumba okitegeera nga tekuli pasita yenna yabaddeko nabayaaye ne munaddiini omulala yenna yabaddeko nabayaaye bali bapokopoko okiwulira kakati omuntu omusumba bw'otuuka ku leve eyo nti nobona akola omukolo basumba bano bagenda kuwola bagambe yakoze eki kino bannange okitegeera
oba ovudde mu mbeera ey'obuntu senga obulyako ku butambi bwa bugingo bw'emabega ng'avumirira kiganda okuwasa empeta y'okubiri ng'alina empeta ku nsi kati yakyusa ogamba si David omusajja yakoze omukolo naye nga banne tebaliyo ekisooka kyabina Faruku njagala nnyo tubanga tutanga okukwanga n'ebitiibwa waliyo abantu abali bami nga atwala obudde tulabangira ebintu byetwogera byakyebimugatta kati saagala muntu atandike kumalanga budde bwe ate alabe kaliyoke tukyetegemufuffire buli muntu ali wano alina kyasinga ku munne buli muntu ali wano wankiza eri munne era buli muntu ali wano alina gwatakkaanya naye naye njebanga tuzze wano kifaanyi tugera kukkaanya ekintu kitya waliwo ebintu byetukola nga bituswaza buswaza si bya myaka gyaffe bantu batudde namwesukasula mu kamera ebyakyana kito kakati bwana Bugingo pasita Bugingo omuweereza omulyoyi w'emyoyo nga namba emu kyagambye nti yagambako oyo musajja wa pasita munne nti alina empeta ekitakkirizibwa naye mu byonna Faruku mulamu bw'ensi eno wokera ku makya n'owasa mukyala wo nemugaana okukwatagana musobola okwawukana era wokera ku makya n'owasa mukazi wo nemugaana okukwatagana musobola okwawukana engeri gye mwasisinkanamu naye mukulu Bugingo alaga nti omukazi ono wampeta mu kwogera kwe alaga nti wampeta era ye maama w'abaana be nze nali ndowooza nti mukulu Bugingo ono ateekeddwa omanye abakazi bano bagenda nakulimbalimba ogenda omutetenkanya mpolampola naye ntaga kukwatagana n'omukyalo ono amukkirizise bagabane ku byobugagga kuba omukazi kyasinga okwagala kufuna mu ntuuyo ze era nyina akafaananyi ke nalaba Bugingo akeddanga Bugingo ayambadde kooti yemwambadde naye kino kibaga nti tatawo waffe kooti eba ekutuuka ng'ali mu kooti ya muzadde we nga bateekeddwa okukwatagana omukazi ono yagabane mu ntuuyo ze nalabye omukazi ono oyadaga nti Bugingo abadde baagalana nga ku bintu bibiri kuliko kimu ekituufu wabanga tawaayira mutuufu ku bintu bibiri kuliko ki wabanga tawaayira mutuufu naye twebuuza ekibuzo kiri kimu nti Bugingo nga waali omukyalo yasobola okuvayo najja mawuli alaliko okutako ebigambo weebyo tulowooze nti taloza abapasita banalese okuleeta bamulwana oba naye omukyalo ono yagenze mu bufumbo asabe ennyo Katonda asabe nnyo Katonda kubasandakire nga mukyakya asabe obufumbo bubeere butuufu kubanga alina gwe yajjeewo soka ne teyebeerabeera nzifakiriza era gwe omukolo gwa Bugingo nasusa okulaba namuyadakyogera gwe omukolo gwe nasusa okulaba ng'abantu bonna abaliko era be bamufiitinga n'omukolo ogwo omanyi oba toli mufuulo okutegera byabafumbo bagwakyadageza kuza byokuleeta omuntu yena Faruku nga si mufumbo ate obogera kubinnyonnyolakoki olina byogumira obufumbo bonna omuntu alina byateekeddwa okugumira ng'omukazi era kibayita obufumbo tebagawe byateekeddwa okugumira naye nze Faruku nalabye omukolo kyagolako obutuntundu ku social media nalabyeko omukyala Fulufiga nalabyeko Franka Kasumba Katolubwama kati nze abo bonna nze ebbanga lyembeddewo sirabanga ku mukyala wa mukulu Franka Kasumba simulabanga ku mukyala we naye mmanyi nti alina abaana Katolubwama Honorable sirabanga ku mukazi wenze naye bagamba alina omukyala Fulufiga mwannyinaze sirankubaawe naye yangamba baawe ye dokita era n'abaana be mbamanyi kugamba bayibula Keizi mukasono wa kuspaaka benalabye nikuga bonna abaliko ku mukolo abagenda okugumya muganda waffe Bugingo nekubulako n'abasumba banne kibala sikirabanga naye mu byonna ng'ebasazo babiri okwekwata ne beeronda nze mbaagaliza buwanguzi Katonda yanaabalamula emboozi ya pasita Bugingo n'ebigwetoolo omanyi ebintu bya Bugingo byetoolyamu ebintu bingi birimu bingi nnyo Faruku ekisooka njagala kutereezaamu embaga oba omukolo gw'omuntu gwonna gw'aba ategese ekikukulembera liba ssanyu era ekitegese omuntu omukolo gwonna liba ssanyu onoonya abantu abawulira nti onaafiitinga n'essanyu ku mukolo gwo abakuleetera essanyu abo bokka beyaleese era beyaleese beyayise abanaamuwa essanyu ku muki ku mutima kubanga omukolo nga bwe nkugambye liba ssanyu lya muntu yembaga eddirira esembayo mu bulamu bw'omuntu
otegedde so abantu saagala batandike okwexaggerating ebintu simati owabaddeyo gundi ojja otya ku mukolo gwange oba onoonyayo ki nga tompa essanyu noonya abo bokka abampa essanyu bempita ku mukolo gwange era mwami Bugingo yabadde n'essanyu nga mumativu n'abo abantu beyakoze eki beyayise nga bakatolu bwama bafulu figa kubanga abamu bantu babitiibwa olwakuba abamu babakola ki babajeregerera otegedde abamu bainspirings abantu bangi katolu bwama newankubadde politically byagaana ne tosobola gatalina bainspirings negashumba bonna so ensonga njagala tugimenyewo ekyokubiri twagenda mu bintu bya church eddiini eya church oba eyabalokole anti byafulukanga byabufuzi seeka bano banna basumba banne Bugingo bamulwanyisa anti omu yayimiridde ku TV n'agamba ebigambo bino simanya mu kiweebwayo mwajja ssente era ezikola emikolo nembuuza omusajja oyo yayimirira ku TV ng'abantu bali mu covid bafa n'agamba bakuŋŋaanya obukadde 6 bagende bagula ebyuma bigenda okubuulira enjiri nabuuza mu covid ono batakkiriza n'abantu 2 kukuŋŋaana enjiri agenda gibuulirawo otegedde ng'anoonya obukadde 6 abantu baleeta endokwa buli lunaku mu kyaki basige waki sente zezikwatako n'agulira abantu obuwunga oba emmere owulira Ssennyonga emirira mu kyaki ye n'agamba asoloza obukadde 6 mu covid owulira sebo bagule ebyuma nembuuza mu covid ono enjiri bagenda gibuulira wa ekibyolese Ssennyonga bafaana anti wuliriza anti nkuwa example wamma nkuwa example kubanga y'omu kubavumirira omukolo gwani otegedde n'agamba ono malaaya Ssennyonga agamba ono malaaya ye mutuukirivu abantu yabasoloza ssente mu covid yaziteekawa ebyuma mu biseera bya covid baali babuulirira enjiri era yali ludda gye baali bagala ssente ze yali zisoloza wuliriza tonzija ku mulamwa kuyamba wuliriza bino entalo ze zimukuza mawa leko wafunye obudde bwo Bugingo yawasiza lwa ntalo leko obudde bwo olina obudde bwo ndeka musebo buli ki anti mwe toyagala kwogera oyogedde obuyambi n'obugatta ate n'embaga omusajja ono yagambye yakoze ekivve nnyo malaaya owulira ng'ayita Bugingo ekitabo kyennyini kibakkiririzaamu Kristo yabagamba atakikola yamuba ejjinja otegedde Kristo yabagamba ate mukole bye mbagamba ola temukola nga bwenkola bala abasumba bola buli omu agezaako okwedifeninga buli omu agenda najja vaasa emu efevalinga najja nagipreaching eriki naye bayibuli nene okusinga weekola ki webagibuulira abantu ekirala Faruku omukyalo ono yavuddeyo mu kamera najja n'agamba abantu ono waliwo bano abavuddeyo kale tugambe yamwendako gwomutuukirivu wali onoonya ki ku musajja omufumbo gw'omanyi nti mufumbo otegedde Bugingo yali musajja mufumbo avuddeyo agamba Bugingo yamwendako gwomutuukirivu maama avayo essaawa zino ng'okimanyi wayenda ku musajja nawe omufumbo kyekikuleeta so tetwagala bantu kufuukira bantu kizibu wuliriza Faruku mwami Bugingo si mutuukirivu naye ayina ensobi ze yakola nnyingi ezasooka n'agajja mu kamera n'agamba omukyala simanya ebbanga bwe tyabadde akulukuta si birungi naye omuntu babasazeewo nti ekintu kigenze njagala akkirize nti ekintu tekikyadda obufumbo bwa Bugingo nani Makula tebukyadda Makula anoonye engeri gye yekamfatingamu ne bano abamuwagira bamukushinga nga Bassennyonga n'abalala bamugumye afune ku bintu ng'omukyala abaddewo byakoleredde otegedde byakoleredde naye akkirize nti obufumbo temukyamuli mu ngalo omusajja yanoonyeza essanyu wasinga okulira nti wakola ki walifuna ensuubira nti omuntu okuba omusuubi oba omulyowi w'emyoyo mubamu obugumiikiriza bunene si bwe kiri Faruku kankubuuza Teddy Makula kusawe nalina emyaka yafumbirwa Teddy Bugingo ayina emyaka 5 n'okusobola
kakati yafumbira Bugingo nga alina emyaka ngabi naye mwana gwe bazaala ne Bugingo ali myaka 21 okitegeera kitegeeza ali mu myaka 5 okukola ki ku musajja gwe okyasobola okugenda n'ofuna makulawo n'oyanjira kakati ono gwolese mu bbanga eryo mu kibanga kyekifaananyi ky'omusumba kyalaga omukazi w'emyaka 5 mu 5 addewa ate senga yayawukana n'omukazi oyo ne wayita omwaka ffenna agategedde nti Bugingo akoze eki ayawukanye n'omukazi oyo okitegeera naye yakwatibwa mu bwenzi era oli n'agamba nti mukute n'omukozi nalyokaga nti nze gwe nkukyayo obwenzi njawulo mukulu nasooka atereezeemu tewali wano agambye era atyobodde mukulu Kasumba nafuulufiga twali abatyobodde wabula tuwadde ekizabu kwa twabadde ku mukulu ekyokuli Faluku gana n'okola ensobi n'oleeta omulamwa ng'omuntu agenda okwogera kutagumanyidde okugenda n'omulundi n'ogumu ebintu ebyabafumbo omuntu tasobola kubiteesaako talina kyamanyi yeyali olwa neyebikka oluyi omaze okitegedde mulungi era kyagenda kunnyonnyola Faluku saagala tabula ebintu bino abantu abaleri abatulaba balowooza nti ffenna siri muyimbi naye okola mulimu gwa music ogwendimu nawulimbya amawulire kikususse nze bwe tujja ku pano wano buli mwajja n'omutwe gwe owulira ekyokubiri saagala muntu kwagera kintu era nga bwakizzeemu ekyokujeregerera owulira saba gwafuga amaka gange nkutwaleyo ku ebigambo byenjogedde si ono oli nabadde era ngagambye okutereza oli so njagala abantu batambule buli omuntu bagamba twangana ekitiibwa batuleta ku bya restaurant tetuli bafumbi ompulira wabula buli kintu nze manyi nti buli mu kintu osobola okumanya ewa neighbor ekifawadi naye ate toyogera nnyo ate byayo nedda ayogera ku Pastor Ssenyo ono kyayogera ky'omuntu oba tolimufumbinaye omufumbi nagamba nti kati Aruna Musinga ajja wano natugamba nedda ate nze muwa credit okusinga nze kubanga emmere yagirwamu era akola ki agimanyi ekyokubiri kyotakkiriza kituufu naye okumanya oba abantu nobawa n'obudde kubanga tikanguwa ekyokulabirako ebintu byonna byonna bwe tuba tubikola olyanza okuba nga tali mufumbo naye nga ne gye yakulira yennyini tebamukuza teri muntu wa buvunaanyizibwa akeera enkya kubanga katowuliriza omuntu ataakuzibwa mulabira mu bikolwa yoyo ayogera n'avaayo n'ayoola yoyo ayogera ng'ayogera kakasa naye nga tayogera nsi okugiruŋŋamya bw'oba ng'oyogera ensogi tunuulire pasa Bugingo aba yavudde mu bantu olina atuuka n'okuwagira ti abo be yabadde nabo be bamusanyusa nga bulijjo bulungi oyo ayagala nnyo okwogera wakolera ddi omuntu okulagula mwekira abantu njagala wulirize sigamye tigasumba si wakitiibwa bagambye nti bwokola embaga tusuubirako bajingibu tusuubirako bamuzeeyi bannamawulire tubasuubirirako ddala babaddeyo beyetaaga kakati Bugingo bwakola embaga tuba tusuubirako bapasita
abangi twawunyisa nga abali ku mbaga ya bugingo be bayita ab'ensi otegeera ayita mikwano gye bakulira emirembe kakati kyengezako kulaga omukolo nga musumba ngaoyiwa myoyo abasajja bano bw'abanga takwatagana nawe kasi munakibinga nga yakoze kasi munakibinga yakoze omukolo kasi munakibinga nga yakoze omukolo kasi munakibinga nga yakoze omukolo jaja w'obusira nga yakoze omukolo abantu boyina okusooka kumanja okulowooza obuliriza boyina okulowooza osooka n'olowooza neba imaamu bwe babeera betolodde si bafaaza mwamirule bwe yakola omukolo gwe bali bagatoka ajaluno yaje n'okuyimba buli muntu alina endowooza buliriza ate saagala muntu kiri kyogambye omuntu okuba nti si mufumbi tekimugakuba kyaki naye waliwo lwosukka otutegedde kakati baganda bange bano ababiri simanyi oba balina abakyali waka kubasigera ku makaaga naye tebalina enjala gye boogera balaga tebakola ki tebalina kubanga omusumba bugingo wa kitiibwa era aweebwa ekitiibwa era alina n'abantu bangi waliwo abavubuka abajja abaagala okuba nga ye tusuubira okuba nti ku mukolo genda bemwadde ayogera tujja kulabako abantu ba minisita tujja kulabako abasumba tujja kulabako mikolo gye gyagaite omukolo kyesoma naye baluuka omukolo kyekyo tebaliwo kutadi tebalimu nga ku tedi baaliwo omukolo baaliwo kutedi Sami yagobye omukazi n'amugoba omukazi bw'agamba ebintu n'abikasuka wabweru omuntu ebintu ebigaana tambula okoleki oyo omukyalo we bamuwa ebbeetu ddene n'afunako ne kwa manager nalwa SB4 wali ebisayi bwe batambulanga ennyo ne SB4 kitegeera tekinaga nti waliwo ekintu nga kisikyalubeerera kitegeera era mu bufumbo buli kimu oba okisuubira naye kyona kyoba okikola ki ate kati weewuunya oti yali mufumbiro mu bufumbo bwa mpeta wabula jangu ondabeko nemufuna omwana ne bagamba nti beera awo kitegeera olwosiraffe gennyini ebintu byetukola bitemesa abasajja abo okubanga bagamba nti omukyala wa so nti nze ŋŋamba mugana wange ebintu baba babisudde bwe mpozi nga kasami mugamba nti ng'omuntu alinamu ssente leka kweswala bino ebintu by'omawulire biri tewali tobirimu naye kati bwe tutandika okukola pano esooka nituteesako gwe nteesako gwe kiba kitegeeza kiswaza akayumba katono nnyo ate asooka mulekera naye ne bannyinaffe bategeere nti obudde bweba bwaliwo bwebwegamba obwe tubaddekeera bweba bwaliwo ne buvaawo bukozese noonye ekirala ekiddako akayumba kano nze kyenyinza okwogera ku kintu kya Kasami kubanga nze kisooka ndi muzadde nina abaana benja okuleka mu nsi waliyo bannyinaze abali mu bufumbo ne bannayuganda n'abantu abali mu nsi endala bonna kubanga abasajja biseera ebisinga tutambulira wamu n'abaki n'abakazi ate munno ogenda n'obeera naye n'omubiibiita n'omuyita dadi ng'ogyeko bano abamanyira okudampinga n'afuna n'adampinga obalaba nti ebiseera ebimu okudampinga bakuwagira nnyo naye nze ŋŋamba nti mwami Kasami kusinza ku ddaala lyali n'omukazi oli bw'alina akapoloti oba akayumba yali asooka mulekera n'abeera nga ye asigaza emirembe gye kubanga amulinamu n'omwana ate n'ekirala njagala abakyala bonna abali mu mbeera y'omukyala oyo no si yenkomerera y'ensi naye mumanye nti mu nsi muno abakyala buli mutambula ne mwetooloola muswanga emiswaswangule abasajja musanga emiswaswangule mujja sanga abasajja abakulu abatalina mpisa mujja sanga abavubuka abatawa abantu bakulu kitiibwa mujja sanga abavubuka abali awo abakulira eyo nga bakulira ku biragalalagala eri abakyala mujja bisanga bingi naye mwegendereze nga mugenda okuganza abantu ne waba musajja mukulu ng'alina ssente ze naye okutegeera kuno kuntu kikulu nnyo abantu abasinga babeerawo naye ng'okutegeera kwabwe ng'ayambadde bulungi nnyo akubye jjiini njeru akubye empale ya bulaaka akubye tishaati eriko ekifaananyi naye ng'okutegeera kwe si kulungi. kakati Kasami nze obugagga bwa Kasami kubanga nze mmanyi Kasami abagagga bano betuyina
mu Uganda Kasami y'omu ku bantu abali akayumba kano nga kayala anti kyenkugamba nti Kasami y'omu ku bantu abalidde ne ssente mugagga ekyo simuwaayiriza naye Kasami oyo akantu omanyi ngenda kubuulira Faruuki wabeerawo incident ebaddewo n'ogivaayo n'olaga ogiteekamu ne interest naye kuba Kasami wa buyinza era y'omu ku bantu abali untouchable abatamala gayisimbwamu wano senga batakoze lutalo ku gavumenti kati ngoyo kabasiita wannaleero agambi talina gyajja mutwala talina gyakyabisobola mukabasiita yesu n'emusajja kakati Kasami nze kye namunenyezaako kwe kulaga endowooza y'emu negye nanenya kabasiita Kasami waba omuwala oyo yamuwa akayumba nga yamuzaalira n'omwana wa myaka 8 simanyi 9 akayumba kati nnyo Kasami yali badde akamulekera n'ataweebuuka bw'atyo kati yamenye geeti kale n'amugyamu n'amusuula ebweru kati ennyumba egenda mwogerako so ng'ate ono gw'abadde agirekedde erina kyekola kyemugattako kwagamba mbadde nze nsaba abagagga bonna babeereko n'ebintu byebeeresa olaba abantu abaavu katugambe nti Faruuku waliyo abantu wano nga tazimba ng'acyankaana ne mukyala we nga bali mu muzigo naye ng'omuzigo ogwo yagujuza ebintu bulungi bali ku kisenge na ddiiro n'akwata mpale nasati natamulanaobulamu obupya kakati Kasami okuleka akayumba nze ndabye Kasami nalabanga emyenge gye baleetanga wali ku kisaawe ekikadde nga giba France giriko brandi Kasami akaleka akayumba kati nnyo kuye omuntu alina ennyonyi ezitali emu ezitali bbiri nze nno endowooza yange Kasami erabika eri bwekyo nga Nambe Mbwa ayogedde nti omwami mugagga yayagadde alage Morini Kabasiita nti bwajja mu mawulire n'ogamba abantu sina kyenkuwa sina kyenkugattako kati kansooke nkuggyeko kye nali nkuwadde ekikakasa nti nali nkulabirira olyoka otegeere abantu baleke bategeere nti nali nyina byenkuwadde Kasami kyekyo Kasami yayagadde alage Kabasiita abantu bamanye nti ono omuwala byabadde ayogera mu mawulire bibadde bya bulimba nti namusuulawo simulabirira naye ate Kabasiita talina waayimba si omanye omulimu gwa Kabasiita gwakola naye obadde omusanga ng'alabika bulungi ng'okusinga ne bwe yali otegedde talina tamulabirira bamugobye mu nnyumba najja n'agamba ati ate n'akayumba ke yali ampadde yakawoze eki era tukyabiraba bingi bye yali yamuwa ng'abimuggyako otegedde ensi eyongera okukakasa abakazi bano engeri bagenda nga bakola ki balimba basiiga abantu enziro omusajja nga Kasami tosobola kuŋŋamba obadde mukazi wa muzaalamu n'obaana talina kye yali akuwadde so mwannyina Zoolo muganda waffe tumusaba addemu yeeterezi kubanga eri ayinayo ezzadde otegedde era omwana byonna by'anaafuna ajja kugabanako eri kuki ku mugabo so kitegeeza omwana bw'agabana naye ayina kyalina so tumugamba omuntu waafunye obutakkaanya n'omuntu yenna yogera naye bulungi okusinga okujja mu mawulire n'olimba ate gye bikomekkereza era tujjaga koma tugawulire seeka nkubuulire nti balina kye baamuwa nti balina olendagano gye baamukolera nti kano baali bakamuwadde bijja kuvaayo so bannyinaffe abafunye abantu abalina ku ssente tubategeeza nti topapa nnyo okujja mu kamera nakwonoona linnya lya muntu kubanga abantu amanya bagakolerera ebbanga ddene Kasami musajja wa kitiibwa abantu bamumanyi ssente aziina akoleredde erinnya ly'ebbanga ddene newakubadde omuntu taba perfect naye bw'aba alina kyakuwadde musiime okusinga okugenda ng'okola ki oyonoona ndowooza tumalirize noono wa purezidenta wa CBS yasinga okubuulirira abantu okwatagana n'okwagala omumanyi ennyo Sophie yakolako ku Suubi FM n'avaayo n'akola kuliko najja okugenda ku CBS akola n'omukulu w'ekimbagirato naye bw'okebera ku social media obutambi bwe obulinga obwa muganda nakuba omutuuze aweereza obuntu ng'abuulirira abafumbo obutayenda obutasinga n'omutunda ku era wanalabyeko abaana nga bamugamba munnaye bijjo by'otugamba tumanyi byokola omusajja yamufulumiza okugamba naye nze ŋŋamba nti oba omanyi tonneetereeza towanga magezi ku byotanaba kwetereezaako bamukwatidde mu mugenzi yatisse omusana namuga atikka buli kimu yatisse neyetikka n'endabirwamu yayatikka kyenalabye emboozi yasowalinga kakati okusinziira nze nga bwenkibuliddemu oba bwenkitunuulidde ekintu kyokwenda kino kigenze kibuutikira eggwanga
naye nga kwe kivudde kyeki kye mbadde nyogerako ti Sophie ono agenze n'agamba badde amulaba ku social media ng'abuulira naye bw'omala okubuulira osobola okugamba kuba kati osobola okukerenja n'ogamba naye ayeyisa bwe nti nembuulira eggwanga omuntu bw'alina okweyisa ate ne bakwatira mu bwenzi bwera bateeka okubaawo ensonga kyalina okubanga oli omusajja we yabadde yamuta olw'okubanga alina byazudde kati oyo abadde mwenzi kiri kyabadde ayogera abadde agukolanga mwezi omanyi abantu abasinga balina ekintu kyebatamanyi nti abantu boogera ebintu tobalaba nze tonjija ku kyenjogera kyenkakasa naddala nga kiki kituufu kubanga olaba looya agendera ku tteeka liri ligamba ki omutuufu tobola nze ebiseera ebisinga ekintu kye mba njogera ekyo kyenkola ki kyenkakasa kakati Sophie abadde ayogera ebintu ebyo naye nga guli ayogera nga mulimu ng'era bw'olaba nti tuyinza n'okubeera na wano ku pano olina agamba naye abantu okungoberera nina kukola ki okusanga pasita bujinga mpeeyo miliyoni 2 ng'agabiragabira bapulufiga nina muwaana n'agamba wanaasanga mu supermarket n'agamba nti mwana wange gwe nakulabye naye oli bulungi kati Sophie byayogera egwe abadde ayisaawo bibye naye nga Sophie alina emyaka emeka mulungi kati teri muntu yenna ali mu myaka egyo 25 ng'asobola okuba nga yateredde era ateekwa okuba ng'ali mu kuwankawanka bw'alaba tijja ajagala bw'alaba empale enunjaya bw'alaba alina yipusamu ajagala abo abawala yembeera mwe bakola ki mwe babeera naye abantu ekyasinza obbabuzaabuza olw'okuba nti abuulirira abafumbo ku pulogulaamu byakola bino n'ebintu byanjawulo pulogulaamu eyo ayinza okuba agikola mu bukugu we n'okunoonyereza naye nga si kyali nga kyerina okukola okitegeera era akola pulogulaamu eyo ye mu nnuŋŋamya ayinza okuba yafunira abagoberezi be naye nga ye si kyali ebintu bino biba lumu bitegekeddwa zibanga scripti ng'ozannya muzannya nga ogusoma n'ogutegeera abantu amu bakufaananya ne mu kifaananyi ekyo walabako omuzannyo mu Nigeria ono gwe bayitanga Patience Ozoko ng'abantu balaga nti wa mutima mubi era abantu bamukyawanya Nigeria olw'ekyo naye ate abaamutuukire baga nti omutima omulungi gayenda tugambika nti era yayamba abaana bayitire mukazi mulokole bw'ayamba okukamala kazi so oli byawukana eri akola pulogulaamu naye kyaswazizza nnyo okulaba omukyala ng'oyo kugamba abantu ng'abo pulogulaamu okusinga bye baba bazibawadde ate nabo baali badde kyakulabirako eri mubanga kati omukyalo oyo nadde ndaba ng'omusajja amutikula kuba kyesooka mu byonna nebaza omusajja yaganye okubaako kyayogera ye bambuuza mukyala kyoyo mujja kumutegeera mukyala kyoyo mujja kumutegeera naye olwokuba nti omukyalo nalasa basize kumutegeera nga abuulira nnyo obuntu obwo kyekisinza okumutuuka tekimujjawo kuba naye siima naye era ekikunyigiriza n'ekimunyigiriza ate abantu bagala okufa okubaawukana lwakuba nti abaawukana abategereka be batinya ennyo naye ng'abantu bagala okubaawukana baga nti enju yavudde ewagundi baga nti Grace yavudde ewagundi bibawo bya bulijjo olwokuba nti bo munnaye erira emimogo gyabwe bali n'omu abamanyi basala nga batambuza obulamu naye kyenyinza okugamba omukyalo nti ekituufu ekiriwo Mukama abadde akyamudde alina omulimu asooka afukasinge ku mulimu gwe ebyala avunduuza byaganye omusajja katanalakuba omusajja wa bulamu bwe butuufu asooka dde yakkakkane paka mukalwa n'amuleetera omusajja omutuufu kuba akyali muwala muto aye n'oli omusajja naye si muvubuka akyali muvubuka akyasobola okufuna omukazi omulala nga bwe yasizawo okugenda mu mawulire nze nja kumusala agendemu ate bino ebintu by'okwagala bizibu nnyo era essaawa yonna bayinza okuddiŋŋana ebyalaavu bino birafalu tuyinza okugira kutookera okulanga ate embaga akali so nja kusooka mbasabe basooke bakkakkane bwe bali basooke bakkakkane kubanze Sophie webambi badde simu engoma nti omuntu yenna atendebwalira faluuku omuntu yenna atendebwalirwa omusajja ayinza okuba nga akola safaari
kati ng'omukyala ng'oyo ate ndewalirwa neze nja kumusaba soke bakkakkane bajja kuddinganya bafuna omuntu ekikolwa bwe kiri nti waliwo oli yakwatiddwa mu bwenzi n'ebirala kubanga lye mawulire bwe gatambula so nno nze kuba saawa zo ntwogera ku bantu abayawukanye already olw'ekikolwa eky'obwenzi oli bwagamba nze nno mbasaba bwe kiba kyabaddewo tekigenda kudda buli omu agende anoonye obulamu bw'obulamu